Mukwa mkulembezo we gwanga Janet Kataha Museveni akuti daba vubuka okoze sebi ntubiaba chitawe bibaba lekera nobu vunanyizibwa basobolo kwe jambuavu. Muchina noko deyetaka na wakubirizo kulime mele yoku tundane yoku lia bave mkwe jalabe kukubela na masimu amanji nga tegaina chigabagasa atene bada mkuba amata tu noku zanyapulu. The youth who are talking about unemployment, they use a lot of their time really playing pool and matatu in all these trading centers, and then they have the telephones. Now you find a young man who has 4 telephones who is not employed. And binabyogedda gulawo projecti z'abakyala n'abavubuka okulunda embizi, ente, enkoko n'embuzi saako ne sente enkalu ze yabawadde ziwera ddala obukadde abiri nga zaabuliwo. Projekti eno yagiguddewo mu butongole mu disitulikiti ey'eggomba. Baabakyala yabakuutidde okwenyigira ennyo mu by'obulimi bakozese bulungi ne sente ziwaweebwa gavumenti bave mu ndowooza ey'okugenda mu kibuga gye batalina byakkola. There is need and I think it is time that Ugandans begin to understand that we need to have time for families. Wanumbako omukyalo wa district ye Gomba na kato kyabanji wasabide okubakolera olugudo basobola okutwala ebirime byabwe mu butale okusinga okufa obwavu. Abatuuze nabo bamusabye okubakolera olugudo oluyita empenja wali projekti zaabwe ne Kanoni ne Kabula Soke bafune bamusiga nsimbi abanasobola okuleeta amakolero mu kitundu aganasobola okuba obunga bwa muwogo ne kasooli ko ne ddayale z'amata. Mayambala Brian yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.